abaana b'abantu bali mu kubakwatira masomero twetaaga etteeka speaker ayogedde president ayogedde deputy speaker ayogedde abantu bonna abategeera boogedde ninze kyagulanyi ŋambye eki ninze kyagulanyi ŋambye eki ninze kyagulanyi gwe ninda gwe ninze Uganda tetekwa kuwanyisibwamu ssente abantu sooka ensi baagikwasa Katonda olwafuna independence bwepa nebagali negwanga lya Katonda. For God, this country is for God. Our motto says for God and my country. Omuntu yenna ayagala entebe ya Uganda nga bwe bamugamba nti ebisiyaga obiwagira obiwakanya obivumirira ng'ayogeza birimi yakafa olumbe. Nkiddemu kubanga nkigenderedde omuntu yenna ayagala entebe ya Uganda nga bwe bamubuuza ku bisiyaga abiwagira oba abiwakanya ng'ayogeza birimi yakafa olumbe kubanga oluvannyuma lwenga president ani aliddamu okufuga nga bantu bagenda mu bubina. Ensi eteekwa okubanga erina future. This world cannot end with us. Chingambira akuliranye. Uganda tekoma wano. Enkomerero tujirekere Katonda. Buli agamba nti ogenda mu kabina kabalala. Ebera dembe lya muntu oyo. Ebera right. Yakafa olumbe. Kubanga singa teyazalibwa. Bamujja mu kabina. Abaana baina abajje mu kabina. Kiki ekimugaana okuvumirira abagenda mu kabina. Ngambye eki? Ninze kyagulanyi.